po jako akawuwo. Ensimbi zikwatiddwa bulungi oba si bulungi kinuma. Mu lutula lw'abakansala ba KCCA ku City Hall mu Kampala olunaku olwaleero, Omuloodi Ssaalongo Erias Lukwago mwabadde agenda okwanjulira bakansala amannya g'abantu abadde bagenda okukola omulimu ogw'okulondoola ensimbi mu kitongole kino ekya KCCA n'oluvannyuma gayisibwe batandika okukola emirimu wabula nga bakansala bamulemesezza. And my point of order. Lord Mayor Ssaalongo Erias Lukwago agamba nti ensimbi nnyingi esaasanyizibwa mu kitongole kino wabula ate ebizikolebwamu ne bitalabikanga mu kiseera kino ne bbanka y'ensi yonna eyali ewa KCC obuyambi yabukomya olw'ensonga ezitali zimu so nga n'ezo ze yasooka okuwa ekitongole kino bye zikoze bitono ddala okusinziira ku butitimbe obwaweebwa ekitongole kino n'ebyo ebikoleddwamu. World Bank ku mulundi guli yatuwa obuwumbi 1,300 financial yen ne kati yatuwadde n'ekikumi. Twasigazaamu obuwumbi 118 obwa Africa Development Bank okola enguudo. Obusente bwe tulina butini nga twagala bukozesebwe mu nkozesa entuufu nga bano ba certified public accountants batuyambako nti ezigenda ku nguudo zikole enguudo, ezigenda ku myala zikole emyala, ezigenda ku kasasiro zikole kasasiro. Abantu bafa kasasiro abatta ebimotoka byonna bifuuse ganyegenya. Tubuuza ensimbi ekiteezi bagamba nti obuwumbi 3 bwe bukolebwa okulabirira kiteezi n'ekiteezi akyuma kiteezi awunya. Okusinziira ku Lord Mayor embeera eno ey'okuseketera enteekateeka eno eva ku bakansala abakadde abaagwa mu kalulu ate okuwubisa bannaabwe abali mu lukiiko luno nga nabwe kityo ekiteeso kino kyakuddamu okutunulirwa mu lukiiko lwa kanso lunaddako. Kati ate ye n'alemerayo ku boodi gye yagendanga kansa abalonzi bakugjeeyo bagambe please ffe tukooye ate gwobeesibako. So ekigambo ekyo kikyamu ate oyo Damba y'omu ku babadde wano nga alemerako kuba naye alwana agamba nti ebifo byabwe bigenda. Kati ozze mu KCCA kiro otudde wano kisanja ekyo kyaggwako olemeddeko bannange nze mbabuulira omulonzi bw'aŋŋamba nti Lukwago wumulanga nkola ebirala. Bakansala bagamba nti embeera eno ebakubye wala nnyo wabula nga bano bagambye nti evudde ku bannaabwe abatalina mugongo newankubadde nga bakimanyi bulungi nti waliwo ensimbi y'omi w'omusolo eteekwa okunoonyerezebwako mu KCCA nga nabwe kityo baweze okukola kyonna ekisoboka okuyambako Lord Mayor okuggusa ensonga eno mu lutuulo olunaddako. Wano waliwo ebintu bingi nnyo ebyetaaga okubuulirizibwako bingi nnyo. So kakati enkola ey'emirimu fe abamu bakansala abalondebwa okujja okukiikirira abantu enkola ey'emirimu tetusanyula era bannaffe abatulemesa okuyisa ensonga enkulu ng'ezo batukola bubi nnyo kuba kati ensimbi z'omusolo zigenza olukiiko lutudde sente zigenda kusasulwa ebyokulya bigenda kuteebwawo balye naye nga tetuteeseza nsonga yonna. Tugamba nedda kale ffenna tukwatemu nga balodi councillors abakadde tubeera tubajja ku boards ezo then tubenga tuziwa abapya then ensonga ya paaka nayo egenda kubanga ekwatibwako mu mbeera ennungi enso tujja kugiyisa bulungi tubenga soogera mu maaso mutulo ddala nga Lord Mayor bwayogedde mutulo oluddako tujjako tuyisa amannya ago. Damba Kisuze Ismail nga yali kansala w'omuluka gw'omu Ndeeba ng'ono yasongeddwamu olunwe okuwaba bakansala agambye nti ekitawanya KCCA ko n'abagitwala bwe butamanya nga nabwo ati akakasizza ng'ensonga eno bwagenda okugitwala mu kkooti gye beekomekkerezebwa. Okuba etteeka ligamba omuntu akiikirira district ku university bategeka akalulu district council n'ekategeka bonna abaagala okukiikirira district eyo ne bakola ki ne basaba naye kinange kimpeddeko okulaba nga abantu bakola ki basoma amannya naye ng'etteeka ligamba omuntu ateekeddwa kuyita mu kalulu. So akalulu kitegeeza balange naffe abatali bakansala tujje tusobole ki tusabe. Stephen Tumusime yakusakidde eggulire lino okulwa ABS Television. Awategeera bakulonderawo mu kalulu akalulu bakakulonderamu yoyogerako wano ebyekisiru byo kati obeerako ngaani ku boodi.